sign-up ebadde nnungi olw'ensonga nti twayita abantu 27 then tusobodde okufunako abantu 24. Olwaleero kye tusinze okutunuulirako tubadde twagala tutesting fitness y'abazanyi wadde babadde bakola mu club zaabwe naye twagala kulaba fitness yaabwe eyimiridde etya. Abazanyi abali ebweru okugeza nga peace ne nuba bakyali mu ligi yaabwe bakyazanya nsuubira era bakola bulungi kubanga peace batugamba nti ye top scorer kati naye era tubadde twagala this time round twagala bwabanga ze atujoyininge nga at least wabulayo omwezi nga gumu asobola okukoordinatinga ne banne. Ndi musanyufu nnyo okulaba nga bampise ku ttiimu y'eggwanga. Ye mirundi gwange okusoosa okubeera mu ttiimu y'eggwanga. Mbadde sikisuubira naye mu kisa kya Katonda kyakola kye kyatuukirira. Era nsuubiza we ngenda bweru. I'll do all my best. Nsigale nga nkolera ttiimu y'eggwanga yange. Engeri gye ndi GS. I'll make sure nkola n'amaanyi nnyo ntebe era mba sitebye rebound zange nzikola ki nzikima era nga nkikola ki golo zange nzitukirawo sigale nga fa bakola ki fa bawangula. Otyo nga tumaliriza mu kikopo kya Europa League.